Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbanirizaako abalungi abatulaba atenga baganda bange abenzikiriza endala atenderezebwe agulumizibwe yatonde eggulu n'ensi amanya n'eddoboozi nze Ibra K Mukasa era nga nagyosinziira okubanga otulaba nkugamba nti tuli wano tukyaliddeko owekitiibwa meya wa Nakawa Division owekitiibwa Balimwezo gwe tugenda okubanga tuwayaamuko naye ku mbeera eri mu ggwanga olunaku olwaliro tujja kutuulira ensonga nnyingi nnyo omuli lockdown omuli Uganda nga deciding 2021 inshallah n'ensonga mpitirivu nnyo ne byewayagadde okumanya ku bulamu bwe before ebyobufuzi oba mu byobufuzi twegatteko mubozi yaffe y'olunaku olwaleero egwe amakerenda nkwanirizaako ekitiibwa meya sebo nze nsinze mukama wange era njagala okutwala omukisa guno okwebaza Katonda nti mu bantu miliyoni 45 ez'Abannayuganda ekyo nkyebaliza Katonda wanti mwalonze nze era njagala okwebaza ennyo nti mwebale kusigala ku ntiko. Lockdown ekututte etya? Lockdown ebadde mbi nnyo in a sense nti government engeri gyegikuttemu owamu nnungi ate walala tegikutte bulungi. We tujja ku biragiro ebadde egikutte bulungi nti etaddewo ebiragiro byonna nti singa obeewo bifolowinzi obigoberedde wamma covid tajja kukusanga naye ate w'oteekawo ebiragiro olina okuteekerawo ebiriikiriza nti abantu bagambe temuva waka then bawe emmere. Kaakati ekikyamu kyokka kyeyakola kwe kulaba nti emmere tetuuse bulungi mu bantu nga bw'erina kubatuukamu. Biliyoni 59 zaabalibwa eziteekebwayo nga zakuliisa abantu ba mu Kampala ne Wakiso. Naye njagala okubuulira nti obukiiko task forces zikoze kye zikusobodde okukola naye emmere etambudde kasoobo nti kaakati omuntu amaze emwezi gumu n'ekitundu ng'ali mu lockdown takola tatambula ng'abantu baffe mu bitundu mwe tubeera baali booza ngoye baali bavuga taxi baali bodaboda abo bakola mu katale bali ku mmere ya leero subsistence enjala ebalumya abamu batandise n'okumenya amateeka naye ng'ate sente zaali released ontegera bulungi nnyo sente zafuluma nti n'ebyabalibwa bano ate abalwadde okuweebwa okugeza nga sukaali w'abalwadde omunnyo sukaali amata abalina embuto tebyabaweebwa nakakati bitono nnyo ebirabikako. Twebuuza sente zino zalagawa era nabanzedde okulagira ba LC bange bakole report mbaba sayininga mulabi wano musayininga zibadde musala gwabwe ontegera bulungi kubanga bafuna emitwalo 12 buli mwaka ezo nva zisayininga bakoze emyaka 2 bakusayininga kati zibaweebwe bakola nnyo naye bafuna mu kitono n'olwensonga eyo nakyo kinootinze nti balina okuwandika report mangu ddala. Emmere okugeza wano nze nasigala mu ghetto leero abantu nga 40 bankedde bangamba meya gwe twalonda gwe mukulembeze waffe emmere eruwa era kyembadde nina okukola mbaddeko ne ku ssente emitwalo gibaddeko 10 nga na gumu ku ssimu nekwatako emitwalo 7 nenjibawa nembagamba nesiina zonna ate mbadde nina nga neme kusigazaawo famire yange eri enkuta mbamulidde amazima nembagamba mulabe sente zizino eziriko era emitwalo 4 ate emitwalo 2 nenjiweera omulala abadde nga waliwo abantu 5 badde bakabira ku geeti okwo n'abagamba nti bane muve ku geeti y'omukulembeze bajja bakwatira wano kati nga yabasuubiza kubaweerezaayo kabaweereza emitwalo 2 naye n'agitwala. Meya tutunulire Nakawa Division erimu emiruka emeka? Webale nnyo. Nakawa Division erimu emiruka 23. Emiruka 23 gino sofa miruka emeka egyakafuna emmere? Emiruka egyakafuna twatandikira ku miruka egirina abantu abatono twatandikira ku Mbuya 1 ne tudda ku Naggulu 1 Naggulu 2 ne tudda ku Naggulu 1 ne tulyoka tujja ate ne tuddako mu Mbuya ne tugenda tukuba buno obuluka obutonotono nga Kiswa Bugoloobi ontegera bulungi nnyo ne tugenda Luzira kakati Luzira yawedde twaze Butabika ontegera bulungi nnyo wetuva Butabika kati ababadde ate egundi
Mbuya 1 Mbuya 2 ne badda party Mutungu katuli Mutungu yokka nga sina kuddako side eri Mutungu yokka ina abantu 12 yesinga district nenene ontegera bulungi nina wane ekyalo kino kyendimu kino kivira ddala eri Kampala Road kiva ku kizagana ne kito ontegera bulungi nnyo ne kidda paka eno waggulu ye zone 4 Mutungo parish evira ddala kumpi ku kito nesala negenda Kitintale nesala ne Bugoloobi yesinga obunene mu Uganda abantu 12 kakati 12 bateesa ne bagamba tutandika ne Mutungo abantu bajja kufuna mmeri mangu so Mutungo yakufuna dye mmeri yatandise okufuna twamaze zone 9 leero bali ku zone 10 naye tulina zone 12 mu Mutungo gundi so wonna mugatte roughly olowooza bannakawa abantu b'ennakawa bitundu kye bitanafuna bannakawa ebitundu ebitanakufuna mu Mutungo tetunakufuna bulungi Butabika tetunakufuna bulungi Kasokoso tali waffe aliwa ali mu Kira okay okitegera bulungi nnyo bwetugenda mu prison sanakufuna Bugoloobi mulimu bu pockets w'abantu batanakufuna kuba bankubira era natuuka nayo Butabika bagagga beerere temutwale yo mmere Butabika nkugambe Butabika tenakufuna Butabika waliyo ghettos nyingi Kirombe eri mu Butabika Bina eri mu Butabika Kampala Road eri mu Butabika banji temana kufuna eyo twakatandika zone emu yekka yakatwa kati bwako era bagimaze kena kumeka ina ku 2 Bina omulungi tulaba tuline Mayor Balimwezo Nsubuga Ronald Mayor wa Nakawa Division tuwayamuko wano ne wali tatuyisa mu mbeera ya COVID emirimu gitambudde kitya na gitya waliwo system eyokera kumacha abane bagamba nti batwale abatatwale mmere ku OPM bagitwale wala DC chiko awara sisi tata ngasina genda eno kugambye ku Mutungo side yene Nakawa side yeri chanja tena kulokola ku mmere okitagala bulungi nnyo ntinda nawutogedde ko nakulwegula abade batandika Bukoto yagwa Bukoto yagwa okay nagulu 1 yagwa nagulu 2 yagwa ontegera bulungi nnyo ne chanja kiwatule twagenze nakuleggulu kyenkutegeeza nti owantu wali abantu abangi tutandika butandise okukwatayo kati nga Mutungo ontegera bulungi era njagala okumya abantu tebagenda kuba mu Nakawa okujjako nga bamaze okufuna emmere tugenda kubuka abantu tudde ku kibuuzo kiri ekyemmere olumu mmere butagenda ku OPM negenda ku office z'aba RCC kibaddewo because ebitundu ebimu tulaba emmere etuuka ku RDC kumambuka nawa kibaddewo ko wano mu Nakawa kyaliwo ko ng'abagundi bakwata emmere ne bagiwa RCC waffe aba Musa Bode bamwa tani emu era bwatu n'agikola ki n'agigaba akakiko ne kagigaba tuyina abagundi batuwadde emmere nga batugambe nti abantu bebutabika abonabona n'amazzi aba blue wave batuwadde ekyali mu store kubanga kakati teeka eri ayise ti emmere yonna ejja ate ino okugenda luddawa mu store nekebejjebwa ontegera bulungi so batuwadde akawunga katwaliddwa kwekebejjebwa naye emmere gye twadde tufuna gye twafunako before for example abayindi aba Indian community ne sewa association y'abayindi yatuwako emmere ne tujugabira aba tax packages 10 era aba tax ne bagitwalirawo tetwagala bintu bigenda twogezaako bigambo bagitwalirawo eyo neggwa ebintu ebisinga bigenze ku abantu banyumirwa nnyo okubitwala ku OPM eri kubanga bafuna coverage ndoze emala wantu tetulina mawulire gamala kuba nti batunda ebyamaguzi byabwe Mayor njala tutunuulire bannabyabufuzi first and foremost abatala baliagadde okumanya you subscribe to which political party? I subscribe to Social Democratic Party SDP ya Mike Mabike si ya Mike Mabike yagikulembera nesiye yagikulembera anyway we bali kuntereza mwawo SDP njimanyi political party okay abatala baliagadde okumanya gwe ngali ku luddo oluvuganya government eri mwavayo ne mwemulugunya nti President Yoweri Kaguta Museveni okuleetawo embeera ya butabakiriza gaba mmere kaali kakodyo kakubaggalirayo okanya nakyo ne banno bakyogera sekikanya nakyo nnyo omanyi ekirwadde okiba kizze tekimanyi mugagga tekimanyi muwanvu tekimanyi munabyabufuzi tekimanyi muki
muto na mukulu tekimanyi muzungu tekimanyi muddugavu okitegera bulungi kakati wabanga yali avuddeyo n'atugamba nti bannange twagala abagenda okugaba emmere babeere nga batendekeddwa mu ngeri yakugabamu emmere babeere nga baweereddwa ebintu ebigenda baziiza okuba nti ate bafuna akalwadde ate ne mukulaba engeri gye twali tutandisa okugabamu emmere gemazima nti abantu for example one day abantu bajja wano ne bakuŋŋaanira wano nga social distancing togibabuulira enjala ebakola ki ebaluma kakati omuntu omuyala wonooleta pickup bajja gigwira bugwizi wesange nti oli akulonderedde munne oli asize munne akawuka osange nti akawuka katambudde ku sipiidi ey'enjawulo kati ekyo kyali kikulu nnyo ekyokukola ki ekyokututangira okuba nti tutuukirira abantu okubawa emmere naye tebandi tulemesezza kuba nti bajja be bennyini nti nina emmere eyange ndeese ttiimu eyaabwe bagambye tibanemugabira abantu bange bano nga nange nyimiriddewo oba ntegeera nga monitaringa oba nfuna nti ndeese emmere yange ttaani 10 njagala egende mu bantu b'emutungo neŋŋamba nti kakati mulimpa amagye gammwe mugabe emmere eyo meya akuweereza kubanga naffe tufunamu mileage. Thank you. Meya, omulungi alaba yalagadde okumanya singa president yali tataddeyo kakwakulizo kabaggalira mu kugaba mmere mwali balina obusobozi obuliisa abantu bammwe. Akati njagala okutegeeza taata nti kiva ku mutima gwa muntu. Nze njagala okubulira nina byenkoze nga mbikoze willingly nga bivudde ku mutima. Kugeza nze nina wano ambulance ndowooza mu bakulembeze bonna eyina ku birungo najigula sinakufuuka meeya yamalako miliyoni nga 75 ontegera bulungi nnyo nga sinakuyingira ku bwa meeya nze mukulembeze yakwata ssente nenkola eddwaliro eri abantu bange kubanga we nakutukako okugulu kuno ekyanguza ambulance kuno okugulu nga kumaze okukuukako kuno nasigala ku luguudo okumala ssaawa 2 namba nga siyambiddwa osokerwako nga sinabala kulondebwa bali naye kiki ekyaleeta accident kali kanya katono bwe kati kati neŋŋamba nti wenna nfuna obukulembeze number 1 kanyingire mu bukulembeze mbere nga nfuuka decision maker sobola okukola decisions buno obunya sandi agadde bulaba mu kkubo number 1 ekyaleeta mukulembeze ekyokubiri tewenaafuuka omukulembeze nja kuteekawo systems ezigoba trauma abantu abasinga okufa tebafa impact ya accident bafa trauma ontegera bulungi nnyo nti oli afunye trauma kyeki nti psychological torture obwongo bufudde olunga ne body ekutuka kati neŋŋamba ngenda kugula ambulance sobole okuyamba ku bantu ngenda kukola eddwaliro erya emergency era nendikola ontegera bulungi silwakuba nti nalina sente nyingi nyo naye nga nina omutima ogulumirwa ki omuntu era sakomawo nenkola n'essomero ly'ebyemikono kati nkubuulira nti abantu baffe babenefitinze kinene nnyo onfuna taata mu ebyo kwegamba silwakuba nti nina sente naye sente nandibadde nawe entono omusaala gwange nandigukomitinze nakomitinga negugula emmere abantu ne balya naye mbagamba nti bana enkomi awo leero abantu bazze 40 kugambye mbawadde emitwalo meka 7. Lwaki abantu abamu balowooza nti ate kino mwakikozesanga escape route ali abasinga bannabyabufuzi abavuganya gavumenti mu kuba gudigudde nti anti baatugaana okugaba emmere nga muutadde n'abakoda abataaligabiddeko ddala? Amazima gali nti kituyambye nnyo okulaba ntukendeeza akawuka entambula y'akawuka ontegera bulungi nnyo kituyambidde ddala okukendeeza akawuka olunaku lwali lumu gye buvuddeko kubanga wajjawo wano abantu 3 nenkwata emmere nenjibawo kati bankwate bansibe nawaako abantu bameka 3 nga bazze enjala ebaluma nensooka nenkubira mina nga kakati nina abantu wano 3 nkoze ntya nawe ati weba 3 nga bazze nga baneiba bawe abo bagenda ne bagulizaako bannaabwe wano wajjawo abantu 115 lunaku lwaddako 3 be batemya kuba 10 nti bali mwezi agaba emmere kitegeeza ki era onajja wano nafuluma ebweru nesanga wano onanga wajjudde parking yo nejjudde social distance teriiwo nembagamba mwagala kundetera buzibu ne baŋŋamba meya tukimya emmere
nja kuwa ku butambi obumu omu n'agamba nti nze wano sivaawo kyenkuyambyeko nti abaana 12 sibaleese nze nzize leero waliwo omukyala azze n'abaana 6 n'aŋŋamba meya wano sivaawo ontegera bulungi nnyo mpozi ng'oyagala abaana ngende mbatte kubanga sikyabasobola naye kyenjagadde okugirayo nti singa kino tekyateekebwawo abantu 150 muka compound kano nga wokalaba social distancing teyaliiwo naye mbagamba mwagala kunsibya president ateekawo teeka mita 4 wano muli ku mita emu n'olumu tewera naye mu olumu tewera kuba waliwo abali batudde ku kana akabalaza muntu ku muntu naye nga kali mulabe naye mbagamba mbegayiridde mutambule mugende ne baŋŋamba tetulina gye tulaga twagala mmere agakatonda nafukamira wansi ku maviivi ne mbagambe neggulu wabaddewo bambega abambega kwadiko kwabo bennyini abaaliwo nga waliwo alina n'empingu wokolera ensobi bakutwala mukwazi naye azze kufuna mmere naye nga te bannabyabufuzi bannange nkubuulira bannabyabufuzi bannange bebakoze eki bebasetinze nti wagabire emmere kuzira okitegera bulungi nnyo kakati ekyo kyokunkwata tekyandibadde kikulu naye social distancing president gyasabye gyatugambye tubeere teriiwo kati teberezaamu nga bampadde olukusa nti gaba emmere nkugira kana akalwadde si mmere kakwata omuto kakwata omukulu kakwata buli omu kituufu ontegera bulungi era batutaddeko etteeka okwambala buno si bwa lubalaato buno oneme nti okwogera obulusi bukuguddeko neme okwogera ate nawe kakwate ontegera bulungi si bwangu buno naye tujja bumanyira mpolampola ontegera bulungi so sebo njagala okukutegeeza nti newankubadde abamu banabavuzi bagamba nti batuwonya naye ate kyayamba okukendeeza ki obulwadde naye omuntu omulungi aba mulungi era ogenda okukakkana nga ze sente ate zange zikozeseza walala okugeza okuteeka tanka mu butale kubagulira sabbuuni okukola kino nekiri ebyo taata mbikoze okulaba nti emmotoka yange ambulance etambula okukima abalwadde kati abakasokoso bakedde kunkubira ku makya ku ssimu kuneebaza mbadde ku rediyo yaabwe bakubye okubi ssimu tisebo tukwebaza tulabe ne kasokoso emmotoka tevaayo okukima abalwadde nze njeeteramu amafuta ku emergency ontegera bulungi eyo gyonna mirimu nze nteekamu amafuta nze nkyusa emipiira nze nkola saavisi kakati saavisi eweddeko era omwami abadde azze wano kukima sente za saavisi ne mugamba siziina zino mbadde muyise ku makya gino emitwalo 11 nadde mugambe nti yongerezaako nyamba oyongerezeeko onkole saavisi ya mitwalo 11 atuuse ne mugamba nti muganda wange agakatonda zigenze nsaasira omulungi atulaba Ibrahim Kasage manya gange tuli ne meya Balimwezo era nga ye bwati bahandolinze covid mwafunyeyo kesi yonna mu Nakawa division cases nyingi neto sobola kumanya ani akafunye kubanga twina disclosure ne cases nyingi mu Nakawa jukira kyanjayo wasooka okuvaayo omuntu mu Nakawa n'atwalibwa mu gundi naye kikulu nti abasinga bakoze ekibawonye ebiragiro by'omukulembeze w'eggwanga okuli curfew okuli entambula y'emmotoka z'obwannannyini private means of transport okuli boda n'ebigwa mu Koweryo bikwatiddwa bitya taata wana Nakawa njagala okwebaza task force twajamidde ebyobufuzi tuba tubiteeke wabbali tulina akulira task force tuli babiri nze ne RCC nze ndi co-chair naye nga yali ku ntiko kubanga president yamuwa obuyinza kati nze co-chair naye ate tulina minisita yatusindikirwa bayita bali omunsi n'abanga yasindikibwa naddala ku nsonga y'okugaba ki emmere ne tubeerako ne honorable MP ontegera bulungi newankubadde nti tuli ku kifo kimu kati kyetugenda okulumba fembi naye njagala okumwebaza yes ate era nsaba Katonda atuwa omukulembeze kuffe asinga obulungi asingako munno obulungi ekyo nkisaba Katonda kubanga abantu beetaaga obukulembeze obulungi kati wabanga Katonda alaba nti nze nsaanidde nsaba Katonda akimpe wabanga alaba nti oli asaanidde nsaba akimuwe ontegera bulungi nnyo kyetwetaaga be bantu baffe okulemberwa ki obulungi okuba nti services zibatuukako onfuna bulungi nnyo
nokuba nti ogenda mu parliament ogenda kwogera abantu si personal peculiar interests. Thank you. Owekitiibwa so tiimu ekoze bulungi taata. Ofuna cases meka ono average eza bankwatidde boda yange obudde bubadde buyiseemu n'ebigwa mukowe eryo jangu nunule ku poliisi oba kubayo akasimu bate boda yange on a daily ofuna cases meka? On daily gundi nfuna cases nga 10 ezaba bakwatiddwa. Yes, naye ekikulu wowe ensonga yo ntera okugenda nenegayirira nti taata ono yabadde gundi naye bano abali mu bumenyi bw'amateeka wennyini nategeeza abantu bange nti kafyu etegeeza nti ku ssaawa ezo olina kubeera waki waka tolina kutambula. Naye waliwo abalala bojja ali ku geeti ye gwe nojja n'omukwata awo gwate oba omenye mateeka amukutte kubanga ali within his confines. Ndabyeko balina emizigo ng'ekkubo liyitira ddala ku muzigo gwe. Otegera bulungi atudde ku lubalaza lwe alina nkunyera kagundi kabiya ke ne bamukola ki ne bamukwata. Otegera bulungi nnyo abo ŋŋenda ne mbajjayo. Naye omuntu oli mu kukola lubalaato bagambye kafe etuuse oli mu kwetambulira nga weeyagala. Otegera bulungi nnyo olinga agenda laga nti nze mwennyini kafe yankwatako era bandaba buli omu nansekerera nga bwengenda ntunula ku ssaawa naye nga nsiruka ndi musajja mulema naye nateekamu emisinde nali ŋŋenda ku TV Bukedde TV nga bampise ng'emmotoka yange gye nali ŋŋenda okuvuga ng'egenda kukima mulwadde akyoli quarters. Omukazi yali azaala ambulensi eri Kiruddu erina gwetutte omukyala wa ambulance ankubira meya tukoze tutya ndi eno ndi Kiruddu naye waliwo omukyala isima akubye waliwo omukyala omwana omugulu gufulumye gumu omugulu ogwe gufulumye guli omwana gulemedde muki munda ajja kufa ne bagamba nti mukwate emmotoka yange muvuge mugende mumukole ki mujjeyo kakati ng'ate time yemu nina ku radio ontegera bulungi nnyo netandika okujoginga okuvaano waka mbanjoginga bano meya nawe kapyakwata nti obudde nkosa magezi nti obudde essaawa nekiraga nti gwanya atadduka meya wabadduka kafyu jukira program yali essaawa meka emu nina okubeera ku station ssaawa meka emu zaali 12 n'eddakiika 40 mbuzayo eddakiika 2 naye nziruka misinde nenzuka nentuka ku nnya kyamukisa n'omusajja nansanga ku nnya nanga kankutuseko wano nanzijamu wali ku sabuuni nentandika emisinde bantuuka ebugolobi n'omwana nanga ameya kankutwaleko ogenda ludda yali musirikale nanvugira ddala nantukusa kuki ku station kwegamba n'oli tasobola kunkwata kubanga alaba nti ndi mugoba ki budde walusi bunkutte naye gwe oli mukwalaata waliwo abaguddewo amabaala bali mu kunywa mu mabaala mu mbeera eno. Meya abatula balegadde okumanya gavumenti waawe eremereddwa mu mbeera ya covid eno. Number 1 parliament eremereddwa mu proper appropriation. Nkunyumirwa nnyo mu social media. Parliament njagala mwogere kubanga mwe boogezi social media mwe otambulirako. Parliament eremereddwa ku a proper appropriation. Nti be batematema budget. Balocatinga sente milioni 10 zigendewo bilioni 10 zigendewo wawe okiteka wobanga ddala speaker avaayo n'agamba nti ababaka abalina minister ababaka balina za ambulance muzijjeeyo muyambeko mu communities oba muziteeka ku district task force sinaba kulaba ambulance ya muntu eri ku task force naye ne muvaayo n'agamba nti ababaka beetaaga amafuta mu ambulances zitambuza abalwadde ngeza district task force sente zaabalibwa dda ezigenda okuteekebwamu amafuta kusasula abakozi abavuga ambulances zammwe okusasula ne maintenance. Kati gwe nojja mu wisdom yo n'okola appropriation eyokuwa sente ezigenda okugula ambulance amafuta naye ng'ate tewagiteekayo kuki teriyo ate naye ate amafuta nti ekikusabisiza ambulance lwakuba nti mwakola appropriation ntuufu kugamba nti medical ministry of health mugigulidde ambulances bilioni 10 zazisobodde okugula ambulance.
za ambulance zino endala zolaba zino buno obutono buno bugula milioni 2.25 obulimu obweza akatanda ba MP abasinga bakoze eki bubaleeta ontegera bulungi nnyo government eremereddwa parliament yalemereddwa okukola proper appropriation teweyagaliza ssente nga tolina nakyogenda zikozesa kuba bagambye togenda gaba mmere togenda kuteekayo bipande abantu baliko ku nguudo tebali katani anabisoma togenda kola ki kugula mafuta mu ambulance kubanga ambulance kyokale ogiwaddeyo eri bagenda gabateeramu togenda kusasula mukozi wo avuga ambulance kubanga bamusasudde nze yange nagigaana ogenda muki kubanga nze eyange ekola mu community yange esavinga abantu bange njeteramu amafuta n'abantu beteramu aga 2.3 okutwala mu ddwaliro okwanguya embeera ontegera bulungi kale nno ne togaba mmere kakati okuzikwata ate oziteeke mu gundi lwaki gavumenti yazikwata ddala neziweereza task force okusinga ate okudda mu babaka kyekirala ekiremye gavumenti mu mbeera ya covid eno number 2 59 billion ezabalibwa nga zagaba mmere emmere tetuusa mu bantu nga bwelina kutuuka oba zaafuna ebiwawaatiro kyetunoonyereza okay n'ogamba nti omukyala alina olubuto ogenda muwa amata omukyala alina olubuto ogenda muwa sukaali batono abafunye sukaali ate bagabaka kiraaka ate mu kitundu mu kyalo kimu bagabira abantu nga 10 kukyalo ekiranga nkubuulira bino byogera mbikakasa muddeyo mukole research njagala muve wano mugende mu kyalo mubuze osanga omukazi alina olubuto twafunye abantu ate tebabawadde bakadde abalwadde bebawaddemukko sukaali amata wawulya speaker ng'atunyumiza kubanga manyi omubeera naye oyinza n'omuyita speaker ng'atugamba amata bagira kana omulimu gwe agwerabidde kubanga omulimu gwa speaker ne parliament oversight kulaba nti sente z'omwomuso tezifa togge naye nadda mu kulima ekiboozi mukwano gwange nnyo naye anyumyanyumya ekiboozi kubanga bali mukutema etafaali bali mukutema gavumenti yaffe bagitema bifififi batemyeko 2 kati bali mu ntalo 2 kati anyumiza nti amatagali nga yalina obuvunaanyizibwa okulondoola amata amafu n'okukwata ku nkoona abo n'abakozesa sente ez'okugula amata amafu ekyokusatu ekiremye gavumenti mu mbeera ya covid eno ekyokusatu yenkola eyabagaba emmere abagundi abali mu buzibu obunene nnyo abasirikale abali mu direct contact n'abantu abayinza okuba nga balina akawuka aba Red Cross abano bali ku Red Cross tebajja kusasula oba oluusi Red Cross eneba kyebakolera ba drivers abavuga pickups ezo tebasasulwanga ko yadde aga katonda bali mu kukaaba wayogeddeko nabameka tobano genda wali omubuuze mwafunye sente bajja kugamba tata tulya bubi ne sente tunazifuna bali akawunga kalungi naye ekijanjalo ndoze kisembayo obubi kyebasinga oba ate obubbawo era waliwo aŋŋambye nti singa mmwe twali tugaba mmere enfumbe tetwandigituusizza singa bagirira mu kkubo kakati abo nabo betaaga okufiirwako ontegera bulungi nnyo tulina sente biliyoni 7 n'ekitundu ezayisibwa palamenti miliyoni 5.5 ogenda mu ba RDCs tezituukangayo owenaka watanafuna mbeera naye tangamba nga konti yazifuna nabadde nowe mukono ewamumaawo yaŋŋambye tazirabangako awulira mpulire ontegera bulungi nnyo meya omulungi atulaba yali agadde okumanya tutegedde obunafu gavumenti bwenafuyidde mu mbeera ya coronavirus oba covid tosobola taata kugamba bantu nti mubeere owaka notafaayo kubawa mmere ate ku sipiidi ey'ekitalo nasaba gavumenti nempatika prime minister ngenda kuweereza ku kopi nemugamba nti ensobi gye twakola tetwakola kyebayita test run twandibadde tukwata ne tukolayo sample model village tugamba nti eno method eneekola ensi endala nabagamba nabadde nakogera ensi nezitandika okukozesa America akwata mitwalo nusu 10 si sente US dollars 10,200 neziwa buli mutuuze waabwe nembagamba similarly mukwate mitwalo 3 n'ekitundu mubalire mwaka wunga kwogaba sente mmeka baziwa abantu ziwa omuntu
ziwa omuntu yegulire emmere agule ku biringanya agule ku mukene kubanga nakawuka kano katamulana kulya bulungi nembagamba kale oba mugamba nti abasajja bandi yazibba ku bakyala baamu mukwate vocha kwata vocha sente zeetaaga okusigala muki mu saturation of course nti omuntu atunda wali ebijanjalo naye afune ku sente eza zetolole mu economy ekyo kyandituyambye nnyo mu post covid because ate ekyo tulina okwetegerera post covid omanyi twakoze okunoonyereza nga ebitundu 6 ku buli 100 eby'abantu abadde bakola bizinesi ez'obutundu bwonna bugudde babuli mu mbeera eno kati soko bebayimirizaawo ekonomi muleme kulowooza nti bali abanene bebayimirizaawo ekonomi bano ba subsistence bano abo bebayimirizaawo ekonomi omukyalo w'omukatale atunda ennyaanya n'afunako n'asomesa omwana n'afunako n'agenda n'agula amata n'agula soda n'agula sabbuuni n'asasula emisolo yayimirizaawo ekonomi Meya abalala balegadde okumanya birungi ki gavumenti buwanguzi ki bwetuuseeko mu sizoni eno ya covid njagala okwebaza nti mu kaseera kano gavumenti ebadde efunye abantu abawulize ontegera bulungi nnyo nti beera mu nyumba muntu nabeera mu nyumba nakuwuliriza ku bannayuganda abantu bawuliriza gavumenti ebagambye mubeere waka stay home they have stayed home ekyo buwanguzi bunene so your success eri government success newankwadde nsaba gavumenti ate nemegikozesa bubi kunyigiriza abantu nawulidde waliwo abamu batandise okubba amataka g'abantu mu mbeera eno ayino kati tuli wano eri waliwo abeteeseteesa abagagga kubanga bakoladde ebyapa kumpi n'ennyanja amazzi we gasazeeko abantu kati ate bagamba muveeyo bo batwaleyo awo njagala okuwoningamu abagagga mmwe abafuna taito ku bibanja by'abantu nga mwagala okuba nti mujjayo abantu ate mutwalewo ekyo nja kulinnya kulyanda temugenda kukikola mmwe kiki ekyala gavumenti kyetuuseeko buwanguzi kyobola bwetuuseeko mu mbeera ya covid eno number 2 gavumenti etegedde nti esobola okumanaginga okubeerawo nga imports ntono kyetegeeza nga obusuubuzi okuva ebweru butono nedipendinga ku byayo mu internal kubanga byamaguzi bitono kati ebivawa ebweru tubadde tulina factories ntono nze nasooka okuba netegeeza abantu nti mulekerawo okuseera abantu ebintu temupanza miwendo nagenda nekiraba sanitizer liita emu egula emitwalo 16 neŋŋamba kiki kino sukaali ali ku mitwalo ku nusu 6 neŋŋamba nedda gavumenti nga tena okuvaayo neŋŋenda mu makolero ne mbabuuza sukaali mumutunda mmeka nti ffe tetwayongeza neŋŋenda mu bakola buno obugundi ne mbagamba mwayongeza nti nedda tukyali ku mitwalo 272 okutuuka ku ground nga mitwalo 16 neŋŋenda mu Uganda Manufacturers Association uma nebampa wa polisi nebanga kakati kisebo njagala ontegeeze mwayongeza ebintu nti tetunakuongeza bintu nemubuuza muyina ebintu ebimala okumala bannayuganda mu karantini oba mwezi mulamba w'emyaka 2 nebanga tuyina ebintu ebimala nebangamba buno bagenda kuyisayo kampani endala namu 8 ezigenda okukola nebangamba sukaali tuyina kampani 30 ezikola ki factories ezikola sukaali nebangamba mukwano akoze sabuni mungi nnyo nebangamba kati bidiko butto mungi nengamba kangende muziholose zigundi zaabwe gyebateeka basuppliers baabwe nenga ebintu nengamba abantu muleme kugula ebintu ebingi ennyo kubanga ebintu gyebiri because badduka ne bagula ne bastocking nga balaga nti akatale kajja kubula naye nga wholesalers mu kikuubo bali mu kulimbalimba abantu tebiriyo kati wholesaler aguzizza retailer ku bbeeyi eya waggulu kyokka yaguze ku bbeeyi ya wansi ne retailer azizza ku muguzi ne bagamba temugezaako era nze nali ngambye gavumenti tukole ebiduuka ebinene buli kitundu tuteekemu ebintu bitunde ku price yaki nali ntandise n'okulamuza ekiduuka mutungu nani ngenda kutaka ebiduuka bina nga ngenda gamba buli kyalo nkiwa lunaku
kijja kigula sukali ku nusu 13 mu bina Meya gwe ngo mutunda kakaka twabe otamuse akudibeko Meya kitu ekirala kyekirala government kyetuseeko mu buwanguzi mu mbeera ya covid eno buwangu kyebula government bwetuseeko Buganda amakolero bagenda kukola amakolero mangi nine kolero erikola obugoye buno mwa Museveni bwaleese bandeta sample okitega bulungi nnyo mukwano gwange na muja Lebanon najanga agenda kukola masuuti ontegera bulungi nnyo era akola amasuuti nze buli myezi 3 ampereze suuti factory yali agitwala Lebanon ne mwegayira agiteeka luddawa mu Uganda ne mukwatira abaana 30 mwaba ne muwawa bena training on bali mwezo community foundation kati abaana abo bakola mu kolero lye kati olwokuba amasuuti tegagenda yakyusiza kati akola ki agenda kola mu 6 ontegera bulungi nnyo era akozeeyo azitunda kati amakolero ngaago geyongedde okukola ki okukolebwa era tukakasa nti n'abantu bagenda kufuna emirimu naye ate waliwo abaluzinze emirimu bangi nnyo n'olwensonga njagala okulabula abo bonna gw'olowooza nti osobola okukola n'abakozi b'obadde okola nabo lwakuba nti abantu balina ssente zigula bintu saagala olowooze nti ogenda kugoba abakozi era kimenya mateeka n'etteeka ly'abakozi terikkiriza kuba nti ogoba mukozi mu kiseera nga kino mu ngeri ng'eyo wafunyeyoko report yonna nti waliwo abakozi bebaleyinze off bangi nnyo ababaluwa gali wange mu office bekubira nduuli gyendi waliwo abali batasasuddwa misaala nesobola okwogerezegana n'ababakozesa ne basasulwa emisaala njagala okwebaza abakozesa abampuliriza ne musasula abantu emisaala ne waliwo bemwasasulako waavu nga mwabagamba mugenda kuba nti mu weeks 2 mubasasudde endala mubasasule kubanga nzija So on average bakozi bameka abali laid off on a daily on division no average sobola kugira kubanga number 1 tulina mu field kati naye amabali wakatuse wange mangi abankubidde amasimu bangi n'abali mu kutya be bayimiriza even earlier before covid nabo bangi ontegera bulungi nnyo waliyo 20 gansinkana wali gali kajja wange nanga batuleyinze off eggulu waliwo abaze ku office ne bagamba nti mujenga covid akoze eki awedde kubanga sobola ku meeting abali mu kiseera kino njamba meeting after covid era ne bakkiriza tulina okukkiriza nti omwaka guno ogunaggwerako ensi ejja kubeeteredde ffe abasinza Katonda tulina okukkiriza bwe tudda ku layini y'ebyobufuzi bannabyabufuzi bangi nnyo bagamba nti sizoni eno mukulembeze w'eggwanga naddala abavuganya gavumenti ate ye agiganyuddwamu nti bwayagala obbeera ku TV ajja n'ayogera n'agamba ensi n'ayogera nadde eri n'agamba kati ate leero simazeeyo nkomawo luli gw'okyogerako ki kino tekikolerangako mukulembeze mulala okujjako Museveni kikoledde president Museveni kitya afuniramu wa najja n'ayogera fena opposition ne tubeera wali nga tutudde tuli bwe tulinda mukulembeze kikyanja agenda okwogera fena tulinga Museveni osukwalinze naye abantu si basanyufu asukwalinze era international community emwagadde nnyo ku ngeri gyakuttemu naye ate kigenda kisajjuka kubanga waliwo abakiryamu abamafia abalidde mu system eno bamafia bali eyo bali mu kulwanira ssente bali kulwanira Uganda abemmere ate mwana tubatandise okwekuba balwanagana bona bo bennyini kati beekuba ebijanjalo bayiyemu kazambi ebyono babigize oli aleese ono bingi nnyo bali mu kwekuba bagenda kuwulira biri mu OPM ebyo ebingi so njagala kubuulira bagenda kwekuba kubanga babbye ensi yaffe nina gwe nawulidde yadduse ne biliyoni 5 mafia mumusibe mumuwabire mumusibe abamanyi bakwatibwa wangi abamanyi bakwatibwa bali mukwata mukene bali mukene bakwata nenjagala bakwate ku ngege bakwate ku mmale bakwate ku mpuuta tezikwatibwako empuuta zino zirina amaanyi zirina sente empitirivu nnyo Uganda bagigabanye bufi zinjagala okubuulira genda laba ebijanjalo byebagabira abantu webifaanana ebimu taata nabikwata nembiri byabasirikale bebalyako neŋŋamba minisita ebijanjalo bibulamu bibi minisita naye nga ali mukulya atulaga nti awomerwa naye nga abiteekawa
yabira waliwo kyoli omululuzo ogumanyi wala do musujja ntosobola okunywa tolo gunywa nagunywa ko musirigudira kakati ali abambi naye nga amanyi data biwoma nagaja kuongezaamu bali bijanjalo sibisiike tebiri mu cabbage ne bijanjalo nga bibiri singe mbere genda bweti nga tuli mu mbeera ya aganaga bwetu ti 5 mukulaba kuko akalulu kongezebwayo oba kasigalayo abantu ne bajja omwomo ku polling station okulonda nze mbala mwami Museveni era njagala tubeere nga tuli begendeza for opposition mwami Museveni talina willingness yongeza kalulu dwachi kubanga alowooza mu covid ena asikuwalingiddemu nnyo mu covid ono alowooza nti abantu basobodde muli yate singa ali agabye emmere n'agigaba mu bulungi abantu bafuna emmere ne bagabana ku zino billions bagabanako eyo singa ate bamwagala nnyo naye ate abantu abamu gye bakomye okumukyawo kubanga batebana kufuna mmere yes nkubuulira kasitaffe wa people power yakwata sente amine emmere n'agitwala n'agiwaayo kati ogwo omusango bagutujjako bali mwezo nkute kyenkutte nenkiwaayo omusango bagunzigyeko kakati bo abatugamba nti temugaba mmere twagala tulabe nga bagabira abantu emmere tosobola kusibira muntu mu nnyumba ojjukira abagenge waliwo abagenge abogerwako mu byawandiika ogambye nti oli musomi bayibuli naye ogisoma gwe nkumanyi tosoma kurani yokka bayibuli eyogera ku bagenge abagalibwa ebweru wa kambu nga tewali mmere kati abagenge bano ne batunuulira nti eri bali batugalidde balina emmere balina ebitafutafu wetukikalawo bweru wano tujja kufa enjala naye batunaalumba tomanya bayinza tukwatira ekisa oba ne badduka ne tufuna emmere ne tuluutinga emmere kakati ne basalawo balina aguuma ne batandika emisinde kutambula ku misinde kutuka misinde bali bawulira ejjeddene nnyo bali ne bateekayo kwatondeka nyuma bano ne bayingira ne baluutinga ne balya emmere ne bafuna n'ebyokutwala ewaka abantu abatuwadde ensimbi bolaba ezo kampani tulaba nti ngabi nnyo si ngabi nnyo babalaki nkubaliremu waliwo kampani government yagisalirako omusolo trillion 16 tax holiday yatuwadde million 2 yatuwadde nedda ziri kampani zisuka mu 10 ne bajja ne batuweesa million 5 million 10 abatuwadde waliwo yagaba ebidomola nga bakusalirako ne bakuwa tax holiday kampani olina 2 buli emu ne baliwa tax holiday ya billions 15 gwe n'okwata million 10 n'okiwaayo nti otuwadde kusiwa nsaano ku mazzi naye ate naako tebakawaayo mutima mulungi bakawaayo kubanga bamanyi enkya abantu basobola okuluutinga basobola okwegugunga kati kyebawaayo abantu bafune emmere mwami Museveni yaguzeemu mmotoka parliament yandibadde ekolera appropriation naye ate tulina mmotoka ministry tugule mmotoka mu kifo ky'okwewa sente zitalina mulimu zirakola ondabyawo njagala otutangazeemuko abalungi abalala bali agadde okumanya dirwe muvaayo ne musiima gavumenti sinaba kusiima ku gavumenti wida nga nsiima gavumenti byonna byenjogera kusiima gavumenti kawulirana kimu naye kugamba ni mwami Museveni kubanga osiimye naye mizaani eri bweti ate kati mizaani sandisiimiddeko ddala kubanga tosobola kuŋŋamba nti ompadde siringi seemu gwe n'osigaza siringi biliyoni namba gwe mpadde siringi seemu nti nandisiimye nnyo sisobola ojjawo essanyu tosobola biliyoni 9 nga kuliko sukaali w'abanaku w'abalwadde w'abazadde alina embuto ng'azaalira ku kkubo luddawa meya akalulu ka 221 221 kyateeka kabeerewo naye batuwe ruumu ey'okunoonya kiti akalulu munaakuba mutya kampeyini nkimanyi kyebaagala okukola ekyo ekyokutuma space ekyo bakyagala ekyo abala tebaagala kwongezaayo ekyokubiri batulese mu bakandidate abagenda okwesimbawo bangi ab'opposition basobozese okumma owa people power time okwetaaya bagenda musukumala era eggulu ekya programu emulage mubalala luli emulage teganga gasobola kunoonyeza ku bantu be kalulu bamwetoloza bwetoloza ebona bukoze twabutegeera kubanga
oleta bakandidates abangi Yeah. bali abala bajja kubeera beetolodde kumpi ne Museveni waali Kambuze ani aplanting aba presidential candidates bana abangi aba bangi gwe tomumanyi nange gwe mbuuza okumanya taata omumanyi nkutegedde osanze ndaba nkumanyi gwe musajja gutumanya anoonyereza meya gundi bwa mbusoma nnyo mbulaba nnyo kyayagala ogamba bakandidate bano olukunkumuli babeera planted Justin babeera planted tebabeera na bo babeera tebakyagala nesente tebaziina waliwo gwe nalabye nti talina nakyakulya waka naye nti awoomingira gundi Gwa president. bapulezidenti ninga nti lengera embaata eno lengera embaata owoomingira bapulezidenti obumanyi kyebutegeeza Okufuga ensi. nga n'ebipande byokka bikulema tasa kuba posters tosobola kuba posters nti ogenda kwesimbawo nedda kwesanga nti enkyali ku ballot paper waliwo amusimbyewo solo bakole programu y'okunoonya akalulu owuwo owange bamusuula eggulu leero enkeera agende embalala nasiba olunaku lwonna ng'atambula ava ggulu agenda mbalala nga tasobola na kunoonyezaako munne mp munne I know kalulu kyekigenda awo okubeera helicopter weyambira ojjukira omwami yali Agrawoli yakozesa helicopter okunoonya mirundi akalulu emeka mirundi emeka era agikozesa gumu naggwamu alabe yagwiramu ddala nti n'akalu tyafuna okitegera bungi n'olwensonga eyo tusaba tubeere ne space fenna kyenkanyi awo wennyini wenjagala okubuuliza nti okay waliwo mugwe mulowooza nti aplanting aba candidate according to you people Yes. naye opposition oliwa Yes. SDP tuyina UPC Yes. tuyina Jema Yes. tuyina FDC Yes. tuyina Conservative Party Yes. N'ebirala bingi. bingi olunaku olwaleero do you think mwe aba opposition mwetaaga candidate y'omu okutasolinga out waliwo olunaku President Museveni? mumbuuza nti waliwo olunaku Dr. Kizza Besigye wali ku mwami Museveni n'atalangirirwa weruli yamuwangula abantu bagezi balengera omukulembeze asingako kuba n'enkizo ne bagamba tutandule n'oyo luli abadde Dr. Kizza Besigye walalaba omuyaga nti abamu kufe gwali kututwala ate nga twali naye naye ne bagamba nti kisumuluzo buli agira nga kisumuluzo ne ku mulundi guno abantu bagenda kutambula ku people power ogenda kwewuunya era kijja kuba kyabulabe nnyo nga FDC alese candidate kyabulabe nnyo kyabulabe ng'olese candidate nga tukwadde ebisanja bina waliwo bola kati waliwo aliko amasanyalazi ono omwana yazze Waliwo namba mwenda. mwana mutana tumuyita muzeeyi Waliwo namba mwenda. mwana mwenda wali agucanga paka mu katimba nkulu gwavaako nenandi kucyangiddemu n'olaba mwana ngeri gwagucanga lwaki temuyingira temwesogga akafubo ku nteeseganya eno oli mukulembeze ne muteeseganya ku kyokuleeta candidate omu okusinga okusabira abantu ku kamera nti tojja gundi nedda tubasaba neduli tubadde ku kamera omanyi omuntu ayina muli katonda kyamuzimbamu nti naye asobola n'atasobola agamba nti nsobola kati waliwo abanesimbyeko kubwa MP nogamba nti kakati ono agenda luddawa namaze dde okukawangula MP nakawa MP nakawa ondabamu obutawangula mu linnya lya Katonda omulamu amen nene lwaki ova ku bwa meeya okudda but before that question just to exhausting ekintu kya ekisinde eky'amaanyi g'abantu abantu ebweru abasinga bali mu kugamba nti Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu abantu bangi mwagala kumukozesa bukozesa kutuuka eri nze simukozesa namutegeera ne mumanya nga tanaba nakufuuka kikyali genda ng'onoonyereza ogende ne ku TV za mojebi baani abanoonyereza twali bammeeya bana tekwaliko MP no ne tugamba nti nze wano nze nanoonyereza nga Dr. Kizza Besigye akalulu munakawa era mu kuwandiika nali kwere ku commission ya IPC bwe tugende Namboole nze nali secretary general nze na signing ebbaluwa z'abayingizaamu tulyoke tumulonde nga beara ontegera bulungi nnyo ne bampa obuvunaanyizibwa okukulembera okutwala Dr. Kizza Besigye mu Nakawa okwewandiisa n'okukulira kampeyini ze ontegera bulungi nnyo Dr. Kizza Besigye olunaku lumu ne mukyalyako nga bamukutte ewuwe Nabira yantwala n'aŋŋamba nti gwosobola Nakawa ku MP wandizze neweesimba nemugaa nti waliyo kabazukula naga nti nedda ndabye gwe gwosobola nemugaa nze njagala bwa meeya kansigale wano neweesimbawo ku bwa meeya nesimba ku bwa meeya ekifo kye nekirekera mwami Kabazuguluka Michael ontegera bulungi nnyo naye FDC ekyusa
nendeetako omuntu ne kubwa mmeeya ani akubaawo ani abakubyawo FDC yonna ebekukubye ate nga topu yakugamba nti nkuwadde zijja tugenda mu campaign omuyaga gutunka gujja ogwa Dr. Kizza Besigye guli gwali muyaga semuyaga ebugumu ajja wano okuyita muntu wali kipande kya Mwami Museveni kyasigala byonna ku ttaka kabyaliro ebigundi ebinene abaana balinya ne babyeripako ne bibabizayuzaayo omuyaga tegwali kakipande kya muntu yenna nkujjako Dr. Kizza Besigye otega oba ffe bonna ne bawukulayo namwe abali bamuwagira abatali BFDC byokka byasigalayo ontegera bulungi nnyo nze nga waliwo omukyala yali avuddemu enara mu DP nga yesonze FDC gwe bawadde tiketi Dr. Kizza Besigye yatuuka ali gwe yawanika omukono nga wooli saaliwo awo naye gwe yawandika emikono amawulire gakutuukako gantuukako ne ku mawulire nenkiraba nga amwanise ki ne ŋŋamba abantu nga balina enkwe abantu nga bankwe nange bandidde mwalukwe ng'owulira ng'olaba ng'okyali mulamu okuvaawo ne ŋŋamba nti twetaagayo omuntu agenda otuyamba okubalansinga amaanyi ga FDC we lwava mu kalulu ako pate eyange bagiyita abatemi bamboga aba FDC nti kapate buno pate abatemi bamboga bali ku pate SDP Social Democratic Party eyo taata ne bagamba bannange kapate akange munyomye nti batemi bamboga tikale Bobi Wine olwavaayo ffe twamusookako ffenna bammeeya bannani tugamba nti ku luno FDC bana tugirekerere tunoonye omuntu agenda tuyambako okubalansinga ki ku maanyi ng'ali independent ne tunoonya Bobi Wine era anajjukira nti nanoonya akalulu ke nga tewali MP n'omu tewaliwo musajja w'amaanyi balala ffe twaliko ng'ababedabedamu Bobi Wine n'aleeta amaanyi we amala okuwangula ne batandika omwegattako ontegera mungi bagirinye koledde fete tukyalabika kubanga waliyo ba MP abazza oluvannyuma naye nga Bayibuli era weegamba nti oluvannyuma n'akola ki alifuka olubereberye ntukaba nti katusigalire waawo nenjagala okubulira obwagazi banvuma buuza aba TV banvuma ne banvuma okuwagira Bobi Wine buli TV yonna nga banvuma naye nga ndemedde ku Bobi Wine kubanga twali twagala omuntu agenda okutuyambako okukakanya ku Dr. Kizza Besigye tufune kuki so mwakikola kagenderere ate nkugambye envudde gye nkugambye Dr. Kizza Besigye mukwano gwange nnyo simukisa nze musajja kubulira ekintu ku mutima mwagala nnyo era mmanyi akoze kinene naye musaba nga nfukamira nti ku luno alekere ki Bobi Wine kubanga tutambuddeko naye ekimala nkyamwagala nnyo era aina omugaso munene nnyo mu opposition era yenna avuma Dr. Kizza Besigye nze muli abuli apakat podulyako meya obulungi alaba yali agadde okumanya lwaki mulowooza nti Dr. Kizza Besigye takyalina maanyi gatasolinga President Museveni sigambye takyalina maanyi naye buli mwaka wabeerawo omuntu atambulizwako amasannyalaze buli mwaka emyaka giri ena abadde Dr. Kizza Besigye nga tewaliwo n'omu asobola nakwesoolwayo amama Mbabazi yesoolayo abasinga ne badda ku mama Mbabazi omuyaga gwa Dr. Kizza Besigye gwabajyayo emisinde nze nalaba omuyaga fenna abasiga abaali baddukidde wamama Mbabazi baddukayo emisinde okudda wa Dr. Kizza Besigye lw'amaanyi ge yalina kati amaanyi gali ku Bobi Wine sikulabangako ng'oyambadde enkofiira njambala naye ni musajja mugezigezi okitegera bulungi kubanga nze ndimuweereze politics nsooka ne muteeka wabbali abantu beetaaga service delivery ekinjagaza abantu sisosola service delivery wenkubuulira byensobodde okutuukako nga sisosodde bantu tewali watampa kalulu togera kunepankira kwa nenakawa nozukunzusubula lwaki olekulira ekifo ky'obwammeeya oyambuke kubeera omubaka wa Nakawa mu lukiiko olufuzi lwa Parliament mu mwaka gwa 2022 mu mwaka gwa 1996 nali chairman wa LC2 ekyambogo mu 2022 mu kyendando za 8 nenesimbawo nga kansala ne bankuba akalulu nesigala vice chairman LC2 mwaka gwa 2022 nenesimbawo nga kansala ku authority ku district mu lukiiko lwa Sebaana nempangula akalulu nze nali nsingamu obutompozi n'owabavubuka nenkulembera bulungi nnyo
nembera wa mazima nze nalwanyisa genda otekemu ggogu onoonye erinnya bali mwezo ojja kulaba nga ndwanyisa kibba ttaka kubanga nali nakkiriza Yesu Kristo nga sirya nguzi era bampandikako nnyo kulwanagana ne Sebaana nali simulwanyisa lwakuba nti nali mwetaaga mukadde wange oyo ndi okumulwanyisa naye nali ebimu ebyendaba ebikolebwa okwemalako ettaka kutunda ettaka ly'abantu bisaawe ebyomupiira avuga baali bazanyira nga nze sikiwuliramu mirembe ontegera bulungi era nensaba minisita oyali wa local government ateko commission of inquiry enoonyereza ku kibba ttaka mu Kampala neteekayo cases mu commission of inquiry cases 36 nesobola okuwangula cases 32 ziri ne bampangula ndi olusi kyali kyetaagisa ontegera bulungi nnyo naye njagala kubuulira nali simanyi nti ate ensambira balala bakulu mupiira akakiiko ako wekajja okunoonyereza ate bo be bafunamu ate nafunamu nettaka erimu balitwala basinga balitutte kubanga bawayo kyoja mu mirobo oluusi mbwovaawo wenvaawo nga maze nenninya ku lwa MP nenoonya akalulu 26 wa MP nga ndowooza nti abantu bantegedde kumba abantu baze bannakuntegeera ne bakukuba enkona ne bankuba n'ennywa tulowooza nti Kakande yali awangudde akalulu ne bamunyagako akalulu naye alangiriddwa gwe twagamba nti kale akoze eki awangudde yali Ruhindi kisanze kyakubiri Honorable Ruhindi n'akulembera nzijukira kwoga omulundi bansaba lwaki sisikadde kuba kansala ne mbagamba n'ekirooto kyange njagala kubeerako mubaka kuweereza abantu mu nkola entuufu babaka bannange bandabireko ontegera bulungi nnyo nenzirayo wansi nenzija enakawa neŋŋamba wawe nakoze obubi neneebaza abantu okumpa akalulu nakawa yena nengitambula ne baŋŋamba engeri mwami porotasiyo engeri gyatagenda kudda yali kyabani w'eggombolola meeya bali mwezo wandigenzeeko awo tetulabayo mulala kusobola kifo ekyo kuba meeya neŋŋamba kampuumingire ekifo ekyo neweesimbawo neŋŋamba nentukoma mwami porotasiyo nemugaa taata njagala kujja okomawo nanga atakomawo nenga kampuuminge nekiwoomingira wekiwoomingira ekifo ekyo nenkitwaza nempangula akalulu ne bakanyaga naye kyanewunyisa ye mwami porotasiyo ate okugira ku baloti nga teyagamba tadda naye abantu nga beefuula nnyo ontegera bulungi nnyo oyo mukadde wange naye abantu bamusaba yaŋŋamba abantu bamusabye akole ki akomewo era n'akomawo naye ne mbawangula wa NRM nanziba akalulu mwami Kalumba gwe nali ntrainings ebyobufuzi n'akanyaga yakakwatamu si byambu naye mwennyini akyogera nti left yalaba left yalaba akyogera nti left yakola ki teyalaba ontegera bulungi nnyo era bwe ntyo naye mbanga nakola ki nagamba kale ngenda mu kooti omulamuzi Faith Monda nga ali mu mitambo nga nina n'obujulizi obwonnanga naye mwennyini ayogera nti left teyalabye akakuttemu okina entobo n'okuba endobo left n'atalaba nga nina ebiraga nti akalulu nakawangudde Faith Monda n'agamba nti nze nali musomesa mu University ekyambogo sayina kwesimbawo public servant nti nali sibangako public servant nali nsomesa mu Kyambogo University nasomesa emyaka 11 nga ndi part time lecturer nga ne identity card ya university sigiina nga lwengenda nensomesa lwebansasula ne bakukiika fayiro nti oli public servant omusango n'agugoba mba ngenda okujulira eyagugobya n'omulinyisa mu court of appeal n'oguzaawo wano wenyini kakati nedda nje ngenda mu court of appeal ate agugobye wano ate gye bamututte oli LC1 agobye omusango ate ogutwale kwero situ ate kwero situ godamu nawanika neŋŋamba kanzire wansi olwo bino byonna babikola kuziyiza nga bamwambusa mangu nkugambye wiiki eyo yennyini agoba guno ogwange wiiki eyo yennyini ndoza lwalina lwakubiri agugoba ku Friday ku lwokubiri bamutwala mu court of ki appeal kubanga mbeera nenaku 14 okujulira wabijjamu nta lawyer mwennyini yaŋŋamba muganda wange bakukubye 8 nenzikakkana 2-0 nenzikakkana nenzira mu bantu nembeebaza
ekyanuma kyokka be bantu okugamba nti ndoza banguze kubanga kyali automatic nga kiraba nawangudde ki akalulu naye nabonabonera mugundu nga siddamu kugenda mu kooti sente obudde tomanyi go psychological torture gye nafuna agakatonda mu ggulu ontegera bulungi kubanga mwami bagezako okugulira abaana bange bonna banveeku abaana bawagizi ba witnesses bonna baguze naye kyenebaza katonda nensirayo wansi mu bantu nenoonya akalulu nga ninga nze meeya nenkolera abantu nenkola enzizi nensomesa abaana nempa abaana scholarship bonna obusente bwe nali nkola mubakatuliki nga bonna mukozesa nali nkola mubakatuliki Dr. Sepirian Kisolwanga okitegera bulungi nnyo nenwana papa agenda okujja nga bampadde ku project eyo Namugongo yoyota Namugongo eyo nga nze nkulira bonna kubanga nze nali archbishop ngali waggulu wange nga nze mukiikirira ku lukiiko olwo olwaki olwokulaba enzimba ezitambula etya nga balioko nze no batunulira super consultant nze client representative nze representative gundi kifo kinene nga nsasula bulungi nnyo sente zonna nenzikozesa okuddamu nga njagala kuproving eri abantu tibanaye nsobola munesige nsobola nenoonya akalulu nenkawangula akoba meeya nejjukira wa gyenvudde kyekisanja kino kyetulimu genda obuuze mpangudde za award America yanonanga imagingirira mu Africa nabasabako nga nfunye accident eno ngende fune okugulu ngaliwo doctor akumpade ne banga no nibanyuma visa nenga basiri genda mu America njisazizaamu njichayi nti nali nsobola okufuna okugulu mu Uganda nenjichawa bankubira simu ne banga is this Mayor Ronald Balimwenso? Yes. Olo America yakuba. Congratulations. Yes. Olondeddwa mu Africa okulaba nti ogenda ku program eno eya Emerging Leaders in Africa. Nibantwala kumpi mwezi mulamba nga ndi mukusoma mukumanya ngeri gyebakulemberamu mukumanya ngeri gyebatwaliramu mu America states nyingi gye wali oganye gye nalinganye gye mu cash ticket emu bbiri states natambula states nga musanvu emmere ndya ku yaabwe ontegera bulungi nnyo mba ndi awo taki nayo nenonda ng'omukulembeze ayagala ensi ye ne bantwala ettaki singa nkubuulira genda obuuze munnamawulire gwe nagenda naye naga ngenda ne munnamawulire ne mukyala wange netugenda bantwalanga mukungu namba emu VIP emmotoka za butaala bo benyini bagamba kino tekibangawo obuuza Adrian Bale nagenda naye okitegera bulungi nnyo mbandi awo Japani Korea nenonanga honorable ambassador wa Korea mu Uganda essomero liri awo jadirengera liri awo ninabasodo okusakira abantu bange mulimu abaana basomera bwereera awo kulwange that is good mutegera bulungi yes European Union nembaga nsomeseza abaana ebyemikono njagala sente nibagamba abaana baliwo nembalaga nembasomera nebankolera nebampeera abaana buli omwana kumpi ebintu bya miliyoni 15 muna abaana ninamu abaana balina businesses zaabwe cottage industries mutegera so my role omulimu gwa Katonda gwe yampa ekirabo kyange kyakulobinga kyola nti njagala njogera mu parliament where omulimu omukulu gwakola ki kulobinga wano munakawa division nga meya biki abikulemye ebinemye ko success ojogedde olobinze kwe kusaba Katonda okunyongera emyaka amina olunaku sawa mu lunaku kwa seba kakumpi osaba wafukamira nosaba Katonda singa nyongera sawa zenkola kwate zimala kyobala nti nemeddwa olunaku tulina 24 hours oyagala zibere meka njagala mbere nga nebakako sawa 4 anyongere ddala sawa 4 so zibere sawa 28 singa kyali kisoboka nsobola okukola bino okisabidde ebbanga kyekyo Katonda okwongera ku lunaku sawa zibere sawa 28 nkisabidde emyaka mingi naye Katonda alina byakola ebiri convention tebikyuka sekyo wakivaako nakivaako ekyo kyekikulemye nemugamba ebintu byensinza okukola si byaba kuba nti ndi meeya naye nkozesezza external environment ebineetoolodde
obuyinza bwe yampa nze nkozesa kye bayita obuyinza bwe yampa nti wano nze meeya nze nkulembera political boss newe bajamu nga waliwo jamu nva mu mmotoka okukakanya jamu. That is good. Lwaki kwati waliwo omusirikale kati ani aliwo omukulembeze meeya ng'okola omusirikale teyalikoze ngenda mwekuba essimu DPC nsindikira wano omuntu lwaki ntunuulira ensawo y'omuntu setunulako nzekka. You are wasting time. Time is money. I know. Naye ate amafuta gagenda oli mu jamu gwabadde agenda okuyamba omuntu tosobodde kufuna kati nze meeya gwe owoobuyizibunanyizibwa okola enguudo zigaziya mufune enguudo kanzire mu jamu ntereze jamu. Kyekirala ekikulemye mu Nakawa okola ekinemye natera okituukiriza okulaba nti nzimba ekitebe kubanga tayito yakyo ngikozeeko. Tayito yavaayo. Tayito bali mu kugikolako naye lubadde lutalo ettaka eri ababbi era abamafiya bali balibbi eri Nakawa lyonna. Nze nteeka pulezidenti Museveni ku bunkenke nga mbagambye ettaka ngenda digabira abatuuze ate nali ngenda digaba era Nakawa kooti waligizeewo ate kati nebyandisanzeeyo tosobola kuŋŋamba nti ettaka ogenda dizimbako satellite city satellite ekibuga ekisinga obulungi n'okutemagana okutemagana n'otandika odigabira abasekinoomu ne bazimbako obusiisira. Ontegera bulungi. So wali omalidde oliwo abantu babuuze bwera buza prime minister yankubira nanga tu sokoleko kyogenda okukola tukwetaaga. Ettaka ero lizitowa bugazi ki ku ttaka liri acres 84 wali osazeewo ziwa abantu bazigabane balimireko ne bampita njagala okwebaza bwana Ndugu nangamba nampita nzijo n'abantu babiri nengenda ne RCC nengenda ne chairman waba sitting tenant bamuyita Baligo ojukira omusajja ali awamba omugo gwange egwe nagenda naye before nembagamba nti ettaka abantu baligabanye balina kuteekako gundi ne baligabanye bu 50 era ne baŋŋamba president yaliyimiriza okwako nekirikolibwako lyali eka 8 kati liri eka zimeka bonna tayito bazikansulinze bali balyegabanyiza ba ministers akitegera bulungi naye tunulira ettaka nga ligenda naye yange nga sinadifuna ne bamusaaga ngenda dizako abantu ne bankubira ne bampita era tayito yali cancelled ne liddayo kwe kuzimba ekitebe kya Nakawa division si kyo kyokka fe batwako eka 3 n'akatundu kwe mugenda okuzimba ekitebe. Yes. So tayito eri underway tayito eri ekolebwako bampandikira ebbaluwa ng'era essomero bampandikira ebbaluwa 3 erimu jendi ngamba abesomero bagende bafune tayito yaabwe waliwo awo essomero nekyaki egende fune ki tayito yaabwe neyange baluwa nti tandika ogoba ku tayito yo ekyo nkimazi kakati ndi ku KCC kulaba nti bateeka mu budget sente zigenda okutandika okukola omusingi okuteekawo ekizimbe era batandikako. Kyekirala ekikuleme meeya ekinemye kwe kulaba nti nkyusa ghetto okuzifuula okuzirekamu enguudo okuzifuula housing estates ezigasa naye kinemesezza lwansonga eri egi buluvu bwabakulembeza ababaddeko n'abali mu ministries nti abantu tebatwesiga ffenna nowajja nabagamba nti banange tufunyeyo doona twagala tukole bwe tuti agamba baagala kubba ttaka nali njagala nve ku bukulembeze obwo nga nsobodde okubafunira doona oba banka tukyuse ghetto tutekemu enguudo tutekemu emyala tuzimbe wansi nga business center waggulu gye basula omuntu abeere nga ploti ye agifunamu ssente ezisaanidde ndowooza okitegeera kye ŋŋamba nti kakati tuwestinga space kubanga walina omwazimbye kalina mu ghetto wano meeya nga tuvuddeyo nze nalamera nagaana okuva mu ghetto era tunulakawo ojja kulaba ghetto yendimu nze mukulembeze alondeddwa mu ghetto ne ŋŋamba ngenda kusigala mu ghetto okukyusa ghetto. Thank you. Meya, bwe wajjira ku bwa meya bwa Nakawa division wasanga crime rating eri at what percentage? Currently eri at what percentage? Percentage sijja kulimba nti nsobola ogiwa bakulimbye naye nasanga ng'eri high. Let me give you those levels. Ng'eri so high ate nga tekolebwa abantu bakulu bwana buto webuti bukifeesi obumu nga buli mu masomero teenagers ontegera bulungi nnyo ne ŋŋamba nkoze eki ng'obukulembeze
Nensooka nempita mu makolero okulaba nti nfuna emirimu gy'abataata b'abaana abavuze ba kipeesi. Nempita makolero gonna nalambula makolero 125 ne bambuulya biki bye beetaaga mirimu kika ki gye bakola ki gye balina era gye bandyetaaze okukola. Ne bagamba bannayuganda banafu banayuganda baki nti omulimu ogukolebwa bannakanya ababiri gukolebwako bannayuganda 10. Oba ntegeera kitegeeza kitegeeza nti ddayo ogambe abantu ekibalemeseza okufuna emirimu bunafu na butamanya. Ontegeera bulungi nnyo. Kakati obutamanya nembuyigira kubanga nfunye bali be beetaaga nenkomawo nenteekawo gye bayita vocational skilling ku ground. Presidential initiative for skilling a girl child yatandikira ku nze. So wajja embracing wagisupporting bakopanze sikopa kwa bulaga jabu basukubira abantu bambuza kikola otya bakukubira kusukuma abantu buza mukyalina kyobe buza kisanja ontegera bulungi nnyo yajje wange nga ntandise okusomesa abantu 1,200 ebyemikono mbasomesa miti ne bambuza kikola otya. When namalo kubasomesa ne graduating ne bakomawo ne bangamba nti president ekintu yakyagadde osobola okufuna ebifo 2 we basomesa kati ze nafunawo ewandegeya oba wali kusabuwe tetwandika wandikiya nakawa butuukirwa ne prisons. Ontegera bulungi nnyo ekya prison waliwo kansala bamuyita babiri yatimvuna nampita era mukyala nakyo bwe yali atuwadde ekifo kimu ne muganda tosobola kujja muntu kaweesa gye yafiira omuleete mu prison asome naye atwongere ekifo ekyokubiri munakawa nangamba meya kirina kuba kimu naye tetulina ssente nemukwata omukono bwenti omukyalo nemukwata omukono mugamba maama tukwegayiridde tuwe ekifo ekyokubiri kwe kumpa butuukirwa era ankubira ali mu kkubo nanga kale jangu ondaga ekifo ekyokubiri father n'amugamba nti wadde bali mu ezo era kati abaana bakola ki basomesa ebyemikono. Wemmala okusomesa abaana ebyemikono ebyasooka netandika obanoonyeza emirimu mu makampani gye wagenda okusooka nanga nsomesa abaana ebyemikono abamakampani nasooka nabakolera gye bayita breakfast meeting nembanjulira nti abaana mbasomesezza balensaba mirimu netandika ogiconnectinga abaana abasigalawo nali nsomesezza nengenda mu European Union nembagamba nti banensomesezza abaana tuwadde ne insecurity tuwadde ne bino munyambeko mumpe entandikwa ne bangamba bamanye ebyenfuna ne bagamba basomesezza n'ebyenfuna nga ntutta abaana 2,000 mbasomesezza entrepreneurship nga nkozesa ekitongole bakiyita Enterprise Uganda eki kyamwami Ochichi nansomeseza abaana ne bagamba n'ebyenfuna twabisoma sabaana abantu bajja kuwonona ssente njagala ofune time olambule genda okuza ekisubi yabalambula abaana balina cottage omwana yalina eyali akola obwomu kati akozesa abantu 4. Thank you. Ontegera bulungi nnyo kati awo insecurity netandika ogikolako okubira ddala wansi ku mirandira nga nkoze ebibadde bibatwala mu bumenyi bw'amateeka abaana abasigalawo mumala okubakolera okusomesa nentuukira amakampani nembaga tulina obuzibu nti abaana abakwatibwa obwana bu kifeesi tebulina busibibwa kubanga amakomera gaffe tetwalina amakomera gaba juveniles nga abaana omuto bamukwata poliisi egamba nemwa bondi atalina omukola ki ate etteeka terikiriza okusiba mwana mutono muki poliisi nga ebatabuti kati nga abantu batandise obubatta muno battamu abaana ne babasalako obulago obwana buto bwa myaka 13 12 ne babutta neŋŋamba kati obuno obwana tubukolera amakomera nesaba ababinzika ne bampa sente $25,000 nenyongerezako miliyoni zange nga 9 nenkola ekkomera ery'abaana ku Jinja Road nze nalikola neolwo omukulembeze omunyansanga nga ndikola naŋŋamba olikoledde baano gwe tolisibwa nemugamba kasita kisinga okusiba kisingako kutta abaana babadde babatta kati mbakoledde ekkomera mu kifeesi nentandika obukwata era mponinga bakifeesi nti mbanoonyeza emirimu mudde mumasomero musome abaana babadde basomera ekkomerero lyani ekkomera walikwasa gavumenti walikwasa poliisi si lyange era liri ku poliisi Jinja Road poliisi ojja kulaka kalina akali awo si lyange otegera bulungi nga tuvuddeyo eyo njagala tutunuulire abantu kye tutalina kubuusa maaso lwaki ndise ekkomera si kkomera kaduukulu
olulimi oluganda lwanjawulo kaduukulu enjawulo eriwa ekkomera bakusibiramu nga bamaze okukusalira ogenzeko mu kooti akaduukulu bakutereka buteresi bakutereka poliisi ng'ekyakunoonyerezaako so wazimba akaduukulu naye kakuyamba ku rehabilitating abaana bammwe. Thank you. Mayor, abalungi abatulaba bali agadde okumanya nga tuwunzika. We are going to handle only 2 items tuwunzike. Item esooka briefly. Yes. Mayor bali mwezo bamuzaala wa mutabani wa yakulirawo. Abantu bali agadde okumanya. Bali mwezo yerinnya lyange nga lya buli wa mujjajjange bamuyitanga bali mwezo Bernard bali mwezo Bernard nga yasenga enachogo entebe yakuliraawo nekitaawe era jjajjange naziikibwawo entebe nachogo ku mwana kumpi ne mwana nina emyaka 47 maama bamuyita mchala Nsubuga Expedito ne wamu ne taata Nsubuga Expedito enkuyege kyabakubira endulu zikyabakubira endulu amina enene era maama teyasoma nnyo taata yali clinical officer kibasoka okulengera engeri gye batasomeseza baana basomesa abaana taata sente zonna zeyakola ne maama baziteeka kusomesa baana kubanga maama yali akomye mu pittu maama yali atunda mukenenyanya mu manda ku mwalo gw'entebe nakyuko nalinawo n'akaduuka akatonotono ako nno kwe kwava sente zatusomesa ng'agamba nti abaana bange njagala boogera oluzungu lwesaayogera ontegera bulungi n'agezaako okulaba nti anoonya amasomero amalungi yasooka n'atwala mu Bugonga girls naye nga lyalira mixed n'ensomayo omwaka gwali gumu newabaawo ekife mubayita Lake Vic Primary School mwalimu omuwala Julie ng'akyusizza agenze mu ssomero ddala maama n'akinsabira era ne bakimpa n'ensoma nali simanyi luzungu ng'ate buli bwana bwa luzungu bwereere n'ensigala mu pittu nasemba nz'omu kubasemba naye obuzibu bwali bwa luzungu kubanga nava mu ssomero litalina standard n'ogera muli amaanyi naye kati netandika okurealizinga nti neetaaga okuteekamu amaanyi era P3 P4 P5 kati awo nejjamu P4 nejjamu fene okulya fene ennyo fene n'omuzannyo ne zinsigaza mu kibiina era n'osemba mu P4 kati nenkula okusemba okwo kwansigala mu kibiina kwankubya kibooko ng'olwani akuba taata maama mukambwe nnyo ali mukambwe nnyo netandika okusoma okuteeka mu nnyo amaanyi nensoma P6 natuuka mu P6 batustreaminganga kati nali mu klaasi bagiyitanga P6C naye nga B ey'abagezi A yabasembayo ng'ate yes yabasembayo kati nensoma nnyo nenyingira P6C okitegera bulungi nnyo C kati nenwana okuyingira P7 B era nenjiyingira P7 B nenfuna buna nenfuna kamu mu mathematics kamu mu luzungu bubiri mu science social studies buna ge munana maama yali anjagala nnyo ng'eneesoma obwa father era ne bantwala mu seminary Kisubi seminary father byango eyansemba nengenda nensoma mu seminary wensoma mu seminary olw'okuba nti nali musajja nga nva kumpi ne Nakiwogo kumwalo ng'ate gundi yali era kumpi Ntebe natolokanga nnyo okuddayo okulya ku mmere ey'ewaka era bwe batyo ne bangwamu ne bangoba bagoba oli mukyakomeka mu mes 1 nga bakukeera ne bumaama nali ntandise obuli nga ntandise okwonooneka yonooneka ng'otandise obagamba ebigambo nga ntandika okunoonyereza omanye omwana otandika okunoonyereza kiki ekiri kiki bino bikola bitya nga ntandise okunoonyereza okitegeera bulungi nnyo so musinewo ne bakwata ku nkoona ne bangoba njagala okwebaza father yangoba kubanga nandibadde sisobolayo sina ngeri gye nandibadde nsubwamu lugunju father yaniyogera amanya g'omutumba father yangobesa bamuyitanga Dennis Yiga nasembayo kumuwuliza nga ndaba ku TV ne bankubirako ku ssimu kwatolo nga nange nkuze naye rector naŋŋamba nti wagudde olulatini nga nali sigudde lulatini ne bateekako kati bayaganga kutuwulira directly era ffe abaali ab'omutawaanatawaana batugobanga mu magezi kubanga bali bamanyi tusobola okukola chaos kati bangobesa magezi nti wagudde olulatini naye nga dowali olutegeera nali ndutegeera puwera ambulati nti omuwala atambula era mmanyimu obwo bwa puwera
tuwa mukola line zinga bbiri wai tontwale eyo mwaka gumbuge nalisoma kakati bwe bangoba mama na tata ne banonyeza kisubi nesifuna ekifo ne bantwale Kasasa eyo nentandika kibayita okusoma nga ntegedde kakati n'okusomera mu kibiina S2 nalinga wakubiri first wakubiri nembeera first second waliwo omwana pozi kubaleeta ndahura oyo n'atandika okundi aliryawo naye nga natwala ekisooka nga nkwata kyakubiri netusoma nentandika bodybuilding nali bodybuilder wakabi nnyo nali wakabi wano nga nziramu emiri nali wa mutawaana nnyo kumanya nali wa mutawaana nabo mutawaana nga bampita wa mutawaana wali wa mutawaana nga nabo mutawaana bakwita wa mutawaana gendo babuuzi gwegendo kuzabana bwinta celeb ba Orlando abo ba gundi ba mwaina be Kasasa Orlando yali wansi wange nga be bana bampereza Orlando no muyimbi wa Fembro Orlando yo bana bali benali training abo nzena ba training abo Orlando gundi ali gundi ono mbe sadakati lagadi ampereza story emunga na denji nyumya na ampereza ka clip nanga mbutufu waliwo ngamasomero gana gantia somero chali tantianga senior feno wakola otie Kasasa senior 4 nafuna second grade second grade neje ndowooza nti batu damo tumakinga bagamba tutwakopa ate nga tutwakopa ne baddamu ne bamakinga ne batumakinga kwana ali mfunye 12 ne baddamu ne bamakinga sitwandi bamakinga okumakemba mpa 24 ba okitegera bulungi nnyo okitegera bulungi nnyo awo bodybuilding eyo obunyama bwo wali ozimba bwaki wali wetegekera ki mu kiseera ekyo nga atalina board atalina kyogamba nsi atalina six packs mulunga tosobola kuba serebu tewali muzanyo gwe nali sizanya tewali ssomero litanyimbako ngolo bayimba linnya ki bayimbanga byakujerega kubanga nali ndya nnyo ate abawala nga basinga okuyimba ebiyimba ebyo era nengenda kusomero nga mponinga nimba kuisa mpusembule nimba bampita bali mwezo mwena abaddamu okumpita bali mwezo mmere bali mwezo mmere kokulya nali ndya nga ndya amajama amabisaawo kike saalya blue band kano kagundi nga nkalyamu ennaku ntono kwata omugati nensigako blue band naye nga gundi mwokya fe twatandika okubeera tugenda mu Mr. Kampala nga Mr. Kampala nalina emifumbi ate emifumbi gyedda nga sikyakati kyebiragala gwaliga hard body kyuma jaddala samira ku biragala nalina kyebayita omufumbi ontegera bulungi kwegamba nga obuwala bwanjagala nnyo buwala bunjagala nnyo nalina kawa bakaitanga namande akanjaga nakanyumiza mukyala wange nga kanjaga namanda akyali mulamu nawulira gyali eyo nokuba nafuna embooko sobola kujukira byayita wanga mukyala ndowooza ompulidde byayita meya siniya eyokuna bwebiddawo ebityo bakuwadde abiri mu nnya HSC nenzirayo ekasasa nenkola PCM physics chemistry mathematics wastrokinga ki nali strokinga art good yes era nengezaako okusoma naye kakati ngenda okulabanga eyo sciences baata bezikola bulungi naye olwokuba nali ndi muddusi nnyo nembagamba ngenda kukyusa essomero ngenda ne bannemera mu Uganda nga ndi wa mukaaga mu misinde mu Uganda yonna esifo nali wa mukaaga mu Uganda yonna era nali ngenda okukikirako gundi lwakuba nali we Masaka batwala ba Kampala batundanga ebifo bya tolowooza nti obufere butandise leero batandika dde obufere nali wa mukaaga nga ngenda UK ne batunda ekifo kyange kubanga nze kanze nali mu district endala abekapitona nga tebadduka mu kiseera ekyo tebadduka nga Kampala twalina mu bashaka abasajja bali badduka ne kooki wange kwolo namusinga bamuyitanga Kibuuka yali kooki kwolo namuleka ate nga nadduka ndi mulwadde nalina omusujja naye ne baŋŋamba Masaka gwolina ogijjayo genda nokwata bendera ate nziruka mu kigere kikalu ani yatunda ekifo kyo bano abagundi aba Olympics bano National Council of Sports babu sawa mtsagana kumanya batunda ekifo kyange ninda ngenda kulya nga bakomyewo kochi wange yangama nti ekifo kye bakitunda kubanga ye ali wa Kololo SS oluza bakitunda sente simanyi sinza kumanya sagana kumanya
okitegera bulungi kakati twali muzanyo gwe nali sizanya volleyball nga nsamba mukaaga ontegera bulungi nnyo basket yo gwe sisasobulanga nnyo naye nzijukira olwokuba nalina board yali nnene waliwo twagenda okuzanya luddawa gundi twagenda okuzanya kako ne gundi nekitovu twazanyanga kapiira ne gundi naye nga ebizanyo gyonna ngenda nenjizanya natandikiranga ku volleyball okusookera ddala navangayo nga nziruka nze nga sirinya gundi nameroka wawaninyanga basi amini gundi tata kati nga nze nsimbula nawe walinnya nensimbula twatukiranga kumpi kumu ne tata kuba nze nakolanga shortcut nabalekanga balinnya basoma amanya agayingira nga nze nsala netuuka nenyingira ekisaawe kya volleyball nzijukirawo nabuuka ne spiking omwana yali anteereddeyo amblokinze nemukubisa kino nakana atuula omugongo katagumenyeke bamujja bamutwala mu ddwaliro onzanyisa nga wali musajja mmekete nenyingira second half eyakapiira eno wasambayo half emu noyingira neri half emu noluusi nga tumala n'okumala kubanga volleyball yagwanga mangu nenyingira half wali mu kapiira noteeba nalingaawo tomanya ate nalingaawo mukaaga awo ng'oli muzibizi awo kubanga nalina gaasi nga buli wamu ŋŋendawo muzanyo ki gwe saazanya loni tennis nga muzanya tewali muzanyo gwe nali sizanyira ssomero kakati kasasa waliwo omuzungu yatutekanga munyo sente nagaa tolina gyolaga natoloka butolosi nengende mwiri Busoga college mwiri ku lusozi waggulu eyo yali Kayondo kati nyungira Kayondo ampadde ekifo ngenda okugagala ogenda wayingira mu senior 5 second term third term second term no yingire mwiri ngenda okutuuka emu eringa bwana bugezi nnyo balungi mu cricket cricket bali balungi era twalina bamayima baani ontega bulungi nnyo nenyingirayo kakati jukira nyingidde Kayondo afudde kati ate ndamu kusaba kifo bupya ontega bulungi ne bakimpa body wedatuuka nga buli omu ninga jinja yonna nga ninga ekya omuntu kugamba serebu gwebajja okulaba obulabi nga abantu bajinya abenna masakali obwala bwayagalanga nnyo balina body nga bulinya okujjako okujja okulaba ani bali mwezu yani bino binyumya ojja kuwulira zigundi nga banyumya bali mwezu otegera bulungi nalina body yange ng'abaana bantya abasomesa bampa respect lwa body nataasako essomero olutalo lwali lwaki olwo abamasomero bajjanga abaana b'emiru bayagalanga nnyo okulwana kati ate nga tebalina maanyi ontegera bulungi baana babagagga kati we bajja abakapiira aba islamic ne bajja ekuzannya bajja bangi kati olwokuba nti abaffe baali bangi ne tubawangula akapiira kati ate ne bateekako okulwana ne bajjayo zibaati ezo ne bakuba abaana abawa baati za cricket ne bagoba abaana badduka misinde kati amasomero gonna ne gatwepikira nti wetunagenda for return twali tugenze Bugembe kuzanya finals neryo essomero lya islamic otegera bulungi kiboko n'enyoka kakati basooka kuba refu kati nze nali sigenze nga manyi wajja kubaayo olutalo naye ate nga beesiganze naye ngenda okutula ku ssomero omanyi nga bukima bukabwe buneetoolodde nga nzenze kandi kugundi naye nga akanjoginge ngende n'ofubutukayo ku lusozi mu kibira nenjoginga neŋŋenda ntuuka bwe nti abaana kasita bategeera nti ntuuse endulu neyaka olwani atuuse omulwanyi waabwe akoze eki omulwanyi namige atuuse Goliasi waabwe atuuse si David Goliasi nze ndi David naye bo balowooza Goliasi ati wentuuka bwe nti endulu nevuga kyamukisa mulene tuteeba goolo kati nabo ne baba mapenati yaabwe awe gwako kakati refu agumaliriza refu bamukimako bakuba refu kakati nvaayo ngenda okuyingira ekisaawe oli anja ankwata amataayi neyaziseka jaketi ndina muka t-shirt akayuza ankwata amataayi mugamba nkwatira kyamataayi muganja kukuba tanabakola bodi muganja kukuba nta ogwenze mba mukwata bwenti waliwo yali akulira bya sports nanga don't fight ne okulanga kyamulabako
nga kiboko zimuswanyuddwa ngenda okulanga sikuswanyula lera lyankuba owange yanga todifai ngenda okulanga nange bagala kundyamu ngenda okulanga nzenze kazo nsigadde ku kisaawe abaana bantwala ebweru ekisaawe kyafunda omulyango gwafunda nempitamu kati ndaba batuddusa bakubye omwana ettaffaali agudde muki mu mwala bakuba omwana ettaffaali n'agwa mu mwala nengamba bino webintu bigenda okuba nengamba gayi bamwitanga Sekuubwa yali muwanvu bwati nemugamba mpa omuggo ogwo Sekuubwa n'agaana n'agumenyamu ebitundu bibinampaako nenkwata kavesi kagundi kenali neyase nenkakwasa omuvubuka okitegeera bulungi nenkwata essaati nenjiiza najiiza nempika balengera mu maso kati nenzira wakati bwenti nga ninga Goliyasi nemba tunuulira nga bangi bakasuka amayinja nenga kakonda kuno gwe gaggwa nga ndi bwenti okitegeera bulungi amayinja ng'erigwako lyerigwa wansi kabigwe nga nkola acrobatics nga noleeta omusumaali togwisawo wangi omulungi atulaba okuta ogusukuma luddawa omulungi atulaba ebiwooma biggwa byokya era nga olunaku olwaleero embozi yaffe n'owekitiibwa meya wa Nakawa division bweti bwerabise meya obako obusembayo tuwunzike njagala okutwala naye nga tonawunzika kati ninjuja silayini emu mu dakiika emu emweri wafuna points meka kwekesi ndooza mwenda n'ogenda ku university saafuna university nasigala ntunda hardware kuba nali ntandise okukola pieces za art nga nkola gundi tewagenda ku university nenegabira ekifo nengenda ku Kyambogo UPK yali UPK Polytechnic okusoma newewe ekifo ngewali gyosa toliyo seriyo bagenda okuzwa mulimu omwana asoma irigale naye nende nga nakoze dde erinnya ne bajja okunkwata wewe ekifo ekyambogo ate nga sisulana muntu nasulanga mu kubiko bw'omu ne bajja okungana bakati mujja kunkwata nenzinyisa ebbeere ne batya ne baddayo tozanyazanya ne baddayo so okukakana nga bakuyingiza mu bitabo kati nze nasooka okuba private student Ekyambogo principal ne muganda njagala kusoma mbadde nsoma sivaawo nagamba nti private sponsorship tebinaba nemuganda nina sente zange era sigenda kuvaawo nemukuba $300 awo gwe wasooka okubeera private student Ekyambogo ate ku kifuba ne balyoka balowooza nti kisoboka ne batandika omwaka ogwaddako ne baleetayo abalala netandika okusoma nakolanga architecture diploma mu architecture ndi mukubi wa plan mulungi okukakana ng'olinginiya mulamba ate nga mpangudde nsomye ebiwagunze era ntunuulira gwe omwana agenda n'ogamba nti ogudde tiogudde nnyo no tandikira wansi we nasoma architecture netandika okwewerera higher diploma nenjikola nengenda ku degree nenewerera nengenda ku masters nenewerera PhD mbadde njigenda ku degree Kyambogo ate nga bwe nsomesa kubanga nayita bulungi nnyo nasomesa nga nsomesa ba degree nze nga nina higher diploma nange nga nsomesa ontegeera lwaki kubanga kiri kye nasoma nakinamu obukugu masters wagisomerawo Makerere University. That is good. So PhD nenga sijja kufula bitabo mulimu nalaba sikola sente nensoka neyita kubanga sigenda kubeera academician era okusomesa byantamye ekyantamye okusomesa nasomesanga naye nga tetusasulwa gavumenti nga tetufaayo okusasula abakozi baayo. Omulungi atulaba wano wetukomye sigenda kubanga nsuka onjala kwebaza Idris Lukwago, Tony Senabulya, Kiza Clement ne Daniel Mugoya. Then nebaze naawe omulungi atulaba ku program ya fene webale nyo bali dala. Thank you so much. Era nga nkugamba eno gyose ziro kubanga otulaba. Keep following us, keep subscribing, keep commenting, sharing nga kwotadde n'okuteesa oba okuwabula. Byonna biri welcome. Meyo bako busembayo tudduke. Beeranga muvumu buli kimu. Totyanga mweba mafia abagala okutukanga nze nkubuulira tosobola kanga muntu katonda nga kyamwadde obulamu banumbaka babbi ne bagala okunzita era nateeka kugani point nakotinga nakwata trigger nembobinga setwala paka straight pant yafa don't joke yafa kakati gwe gwakanga bali buneretesa waliwo bali bwesibye obukokolo nti bujja okunzita luddawa ani gwalina obulamu bwange mwe I warn you don't joke. Mubeera bulungi mweraba mbagala nnyo abasiraamu assalamu alaikum abenzikiriza endala omukama agulumizibwe atendezibwe yatonda eggulu n'ensi. Love you all mbagala nnyo meya neyanza nnyo obudde bwo taata. Amina. Akuume. See you next time.